tuyamba okuplaningira eggwanga lyaffe lyonna. Birth certificate ne death certificate ogifuna ku 15,000 zokka, ate ssente zino ozisasula mu banka. Tozireta ku office ya NIRA mukashi, nawe ozisasula mu banka n'ojja ku office yaffe ya NIRA. Ate okufuna birth certificate eno, oleteera photocopies ez'endagamuntu oba density z'abazadde bo, oba tukiyita endagamuntu. Oleeta endagamuntu z'abazadde bo bbiri, photocopies, then n'oyongerako 15,000 z'osasudde mu banka, n'oleeta receipt, n'ojja ku offices zaffe za NIRA. Ate services zino oba obuweereza buno buli offices zaffe zonna eza NIRA mu ggwanga, mu district zonna zetulinamu office mu ggwanga zino, osobola okufuna ki? Birth certificate eno. Ate obanga oluzinza omwagalwawo oba you gross someone, kirungi nayo ekyandibadde kirungi nnyo n'owandika oba n'ofuna kye bayita death certificate. Eno death certificate mu system yaffe ya NIRA ebeeramu, n'oba wagwako emyaka 10 oba emyaka 20, osobola okusangako ki? Eno death certificate. Netumanya nti at least maybe mu district kagambe nga ebuyende wekamuli, maybe mu mwaka gwa 2023 maybe twaluzinza abantu 10. Ate si waki tuyamba bwe tuba tulaningira eggwanga, tuba zino figures zetusindika mitongole ebirala nga electoral commission n'ebirala URSB parliament. So it's good bw'oba ng'oyina ng'osobola okwewandiisa ofune birth certificate, oba n'omuntu wo ng'afudde n'osobola okufuna ki? Death certificate. Kiba kiyamba mu kulaningira eggwanga. So ntwala omukisa guno okukubiriza abannayuganda mwena gye muli okujja mwewandiise mufune birth certificate. Birth certificate tutandikira ku n'owanga wakazaalibwa ku makya, as long as oyina details zonna zetwetaaga, endangamuntu z'abazadde, ate ne payment receipt of 5,000. Ate na tulina ne challenge is out there, osanga waliko abazadde abamu abata providing ID zaabwe nga abaana baabwe bagenda kwewandiisa okufuna ki? Birth certificate. Naye kyenjagala mutegeere bakama bange mikwano gyange bannamawulire oba eggwanga lyonna wetuli, okufuna eno birth certificate twakyusa mu system, oyina kuba ng'oyina n'ennamba. Kuba n'ennamba eyo yeetegeeza nti oli ki? Munnayuganda. Ebeerako details zonna eraga nti oli munnayuganda, namba weeti, wazaalibwa bw'oti, oba eno ye date of birth yo, oba abano be bazadde bo. Ate eyo nini namba oba eno birth certificate osobola ogikozesa awantu wonna, especially nga oli mu by'okusoma oba mu yunebu, baba bakusaba ki? Birth certificate. So kati birth certificate gye tukozesa efaanana bw'eti. Nabale nnyo.